COVID-19 nga tannaba kujja, abantu buli omu yali atambuza bizinesi mu ngeri gye yali abalamu ebintu. Gye yalaba ng'emuyisaawo nga bamu bakikola mu ngeri y'okupangapanga ne bayitawo. Era abantu abamu baatuuka n'okwewola ensimbi okwongera mu bizinesi zaabwe zisobole okukula. Kyokka okubalukawo kwa COVID-19 kwasannyalaza buli kintu ne kutuuka n'okugazaawo bizinesi ezimu. Mu kiseera kino abantu abeewola ensimbi okutwala bizinesi zaabwe mu maaso. Obulabe bwa COVID-19 batandise okubulaba. Banka bwe zitandise okubawa ebintu bye baali basingayo. Olwo ne basigala mu mbeera y'okwemagaza. Robert Opio nga ye nannyini bbaasi za Mega asobeddwa eka ne mu kibira oluvannyuma lwa banka okulumba ennyumba ze yasingayo. Ne yeewola ensimbi obukadde 14 okuzisasula mu budde bwe baali bakkaanyaako nga kati wayiseewo emyaka eno okumukasukira ebintu Wabweru nga banka egamba ennyumba zino yamaze dda okuzitunda. Opia alabise nga asobeddwa era obwedda yeetala nga tamanyi kyakukola. Wakati mu kukwata obutambi bw'abawanyondo ba kkooti ababadde basomba ebintu nga bye babikasuka Wabweru. Ku nnyumba zino kubaddeko n'omupangisa yatandikawo akalwaliro atuuse n'okukuba omulanga wakati mu kwegayirira abawanyondo baleme okumukanyugira ebintu Wabweru wabula nga tebamuwuliriza. Kenneth Wilson Kaimusi yanga yagula ekifo kino okuva ku banka agamba yafuna ebbaluwa eragira Opio okufuluma ekifo kino emyezi esatu emabega era ng'okumugoba bayise mitendera gyonna emirambulukufu omulina okufuna ekiragiro kya kkooti. 2019 omwezi gwokuna enagula emundu eno enagigula nagigula na banka banka n'okola transfer muntu yakabyange banka nindeeta nendaga emundu yange. Then we agendaga omusajja n'ansaba okumugumiikirizaamu emyezi ebiri nga bw'agenda okunsasula renti. Sente za Robert nga ye ssente bw'ekyalo Namulonge alabudde abapangisa bamala gafuna mayumba nga tebasoose kwebuuza ku bakulembeze mu kitundu kubanga ensonga z'Opio babadde bazimanyi bulungi. Kino nkiwa kyakulabiraku nkyakuyiga eri abantu nti omuntu bw'abanga agenda okupangisa awantu atwale ng'obuvunanyizibwa agenda anoonyera ssente ebyalo. Kwa hivyo ekisinga basente ya tumanyi ebintu bingi. Sengera yali azze mu ofisi n'atukitegeeza nti ayagala kupangisa kizimbe. Twali muwadde amagezi gye abantu b'ogenda okupangisa oba tuteeka eddwaliro wakyaliwo enkaayana togezaako kukolera mu kifo ekyo. Naye tetwatwala budde kutunoonya kutwebuuzaako ku nsonga eyo. Munnamateeka wa banka Andrew Kasozi atubulidde nti ekikoleddwa kibadde kiragiro kya kkooti oluvannyuma lw'Opio okulemerwa okubasasula kyokka n'ategeeza nti ensimbi ezaafikkawo nga banka emaze okujjako ezaayo baaziteeka ku akawunta y'Opio nga n'olwekyo talina kyekwaso kyonna ku bibadde bigenda mu maaso. Ronald Kitanda ne Richard Mwanje, BBS Telefaina, Gambuuze.